mwabale kwe kuumira kumukuto kwa Uganda last time nze segabo mwarishidi. Abantu bafera adite basosola nigwa ina kufera nigwa ina kuleka. Katinu nukuguno mulundi bafeze Bishop Mulamba. Bishop Kiwanuka Musisi ono bagamba nti baba fera obukadde obukunukiriza mu lukumi. Kitegeeza nti ke kawumbi newankubadde ng'eziri mu buwandiike buli obukadde lusanvu. Kati ono asumba ekkanisa ya Prime Prayers Church awo ekibuye era nga bagamba omwami Kabanda Jody Daniel ono yakola olukwesikwesi ne yefuula nti nno akola mu UCC era n'abadyekadyeka nti agenda kubaguza radio, agenda baguza TV okakkana nga sente bazimuwadde mu bulungi nga tebakakiddwa ate nga kye batamanya tebaziwa mufere. So kati mutabani wa Bishop aina abyayogedde ku nsonga eno ajja nga yeeyita omwa akola ne UCC era nga ne mukyala we gwe baita Rita Namalwa nga ye assistant wa ED ne bajja eri muzeyi wange Bishop Givers Musisi naffe ne batutegeeza nti bava mu UCC era baga tuguza TV stations bbiri ne batusuubiza otuwa TV bbiri era nga bagaba bakola mu UCC bwe batyo bajja batuggyako ssente eziri UCC teziri emmiliyoni lusanvu naye wonaona ziri mu kawumbi kamu. Mr. The saint is Ava Mubantu, and you have a Fairfax Ministries. Let me mind you now branch of Saturn Sanf Mukaga all over the country. Then Abara and others have more partners who are free, very well. And Oza in Songa Ojulide Bawa Evo Kadechumia Tano, Nebawa Yozino, Yenga Akanya Kusaka. Busaki asokola busokozi. So, anze ndowooza nti kati UCC eyina ofiisi zaayo ekololo. Kati omuntu womusanga mu parkingi n'omugamba mudampisawo mangu. Era mu butuufu biba bya mangu. Wano oba olina okufuna license kye kisooka, oba olina okusasula signet n'ebirala bingi nnyo. Kati baneno ndoza balabanga shoti kati nyangu nnyo kubera sibe basoso okufira mujukira ne chimbowa bamuferako TV oba yali ya Life TV wejo ati yajifuna. So kati ebintu binene biri mwaka senta akanji ze ndoza tebetagisa na meeting kudda bali nti mutese mubeko che mutesaganyako kubanga mbutufu sente ezo nyingi nnyo obukadde lusanvu goroza mu obukadde lusanvu busobola kola chimbula mubo. So mu mbeera bwetyo obukadde obwo obusanvu omwali endiga zasonda habamu okuva ebweru nabo ne bagattako sente munange nga nabo baagala ofuna TV yaabwe kubeera wootunya trendi eriwo TV ezisinga obungi wano mu ggwanga erya Uganda zabalokole. So ne bano bayagala okwegatta ku mugendo bafune TV yaabwe basobole okugonza empeereza ennungi eri abagoberezi baabwe. Ne poliisi erina by'esobodde okubanga erambulula ku nsonga eno. Kigambibwa mu makati g'omwaka 2024 abantu bano baadhi ya kumwani Bishop Kiwanuka Musisi Rivers wa Prime Prayer Paris Church Kibuye ni bamulimba nti funa license ezimukirizo kutambuza TV ya Dunamisi ne radio inokuwa wa sente. Sente zino yajja ziwaayo mu bitundutundu milioni 15 bibiri ne bwe batu mpaka wezaawo ya milioni 1000.